okulisaayo mukuumula kwe tubaddemukko katuyongereyo n'okumanya ebyafaayo by'abannaffe bano abeeno abasangibwa eno n'ennyanja zaabwe n'ebyobulambuzi ebirala ebiriyo. Nga tuli mu kulambula ekitundu kino, Katonda kiyawa ebyobulambuzi enkumu era eno we wali ennyanja zino ebbiri okuli eyitibwa Kyema koneka Mweru, nga zino zisangibwa ku kyalo Nyakasunga Gombola Magambo era nga tuli mu district yeno Erubirizi. Tuli mu kitundu kino muna Uganda atali wa kitundu kino kyagala okumanya wano we tuli bayitawo batya? Wano omuli bayita Kyema. Bayitawo Kyema. Ennyanja. Ekitundu bakiyita Nyakasungu naye ku nnyanja eno bagiyita Kyema. Kiki ennyo ekigifuula ekitalo ennyo okubeera nti emanyiddwa? Lwakuba nga ffe twazaalibwa wano tusanga ennyanja ng'erina erinnya lyayo nga bayita Kyema n'abantu ne batuula wano babeerawo nga baliraanye n'ennyanja eyo. Bannaffe bano bakozesa envuba nga ya lyato ery'ebigogo nga ennyanja zino zeetooloddwa ebitundu okuli Bwera, Magambo n'ebirala nga n'amawanga agaliraanyeewo kwe kuli bannaffe Abakiga, Abanyankole, Abakonjo, Abatoro, Abanyarwanda ko n'Abatagwenda. Kakati, amawanga, mawanga ameka agasangibwa mu kitundu kya wano oba mu ggombolo okutwala abantu abalimu tribe kwegamba nyingi lwakubanga waliwo tulina Abakiga, tulina Abanyarwanda, tulina Abakonjo, tulina Abanyarugula abafa bazaalibwa wenu, tulina bangi kwegamba buli nankani bwa mawanga gwonna gali mu nsi muno Bunyaruguru. Eno ennyanja Kyema okuli entambula ey'amaato nga n'amaato gano gakolebwa mu migogo egy'ebitooke mpozzi nga yo enkasi gubeera muti. Bwetegereza obulungi ennyo ekigaana ennyanja zino Kyema ne Kamweru okwegatta, wansi waliyo olwazi oludda n'oludda. Mpozzi yo Kamweru kuliko omugga oguyiwako oguyitibwa Nziguto era nga ne gye guva bayitayo Nziguto. Ekimu ekifuula ennyanja zino okubeera ekkula, enkuba bw'etonnya amazzi geeyongera mu bungi olw'ekiseera eky'ekyeya bwe kituuka kwe bamanya nti nno gakendedde. Abatuuze b'omu kitundu kino bagezi nnyo ddala, balina n'ejjinja kwe bapimira kasita zibeera fuuti 3 olwo nga bamanya nti nno gakendedde nnyo. Bw'olambula obulungi ennyo ennyanja zino Kyema ne Kamweru, wesanga nga Kyema amazzi gatukula bulungi nnyo ddala ate nga Kamweru go nga si mayonjo nga agamuliraanwa Kyema. Mu kweyongera okulambula kwe tuliko eno ebugwanjuba ng'omaze okulaba ennyanja Nkugute ne Kamweru, ate kati katudde Nyakasungu tulambule nayo ebyafaayo ebiriyo nga tugenda kutambula kilomita 2 zokka okutuuka ku nnyanja endala eyeno nga eyitibwa Kasirya. Eno nno abatuuze ab'omu kitundu kino bagyettanira nnyo okulimirako. Nkujjukiza nti nno tukyali mu disitulikiti ey'Erubirizi nga odda e Kasese. Tuli mu kitundu Nyakasungu okuli amakula g'ennyanja zino Katonda ze yawa Uganda. Mpozi yo Kasirya eri ku kyalo Nyakihanda era nga yesinga mu kukka wansi esingira ddala Kamweru ko ne Kyema. Era kuli mwako bannaffe nga balimirako muwogo, kasooli, obulo n'ebyennyanja. Bannaffe abakooki abeeyo mwe byemweyitira obuyamba ate bannaffe abeeno babiyita Kayola. Mpozzi nabo bakozesa envuba ey'eryato ery'ebigogo okuvuba. Ebyobulambuzi ebirala ebisangibwa ku Kasirya kuno kwe kuli enkima, ekibira ky'obutonde n'ebirala era nga ekibira kiyitibwa Kashoha. Naye nga ulabira bino nga ekibira kino kifugibwa gavumenti, wano wennyini we wali n'empuku emanyiddwa nga Muluyalaguru. Mubamu ku batuuze ab'omu kitundu kino be tusobodde okwogerako nabo batutegeeza nti nno tebalina kye bamanyi kinene kya nnyo ku mpuku eno esangibwa mu kitundu kino.
simwa busimwa walozi bagamba zajja buzize tuze tulambula gene yajja obuzi atibwe malane pao negenda enya ebanga lyo mazo wano enyanje eno kuchanza libwanzi kasoka na bichina bajja baffe basanga enyanje eno weri nicho gamba tubajisima busima si olwa kubanga yakolwa kutwajisanga buli omuya ajisanga taliwa mtu gamba ti enyanje najira bakungi genda ko Bwetu jono bwetu lambude unakuruwa lero mulambuzi munnange nga tuba deno erubirizi ebugwanjuba bwa Uganda kunyanja zino ezebyafaayo. Bagalizanga birungi byerere no kumanya ensi yo na dalanga ojirambo de.